enkola y'emigabo eba nti omuntu oba kampuni esobola okutandikawo wabula nga terina ssente zimala kuddukanya mirimu gyayo nga yeetaaga okukwasibwako kampuni endala oba abantu ssekinnoomu. Kale kampuni eno erangirira nga bwetunda emigabo olwo abalina ssente ne baziwaayo okusobola okutwala kampuni eno mu maaso baba fuse bannyiniyo era baweebwa amagoba buli mwezi. Gavumenti yalaba bizinensi eno yeetaaga okulondoolwa kwe kutondawo ekitongole ekivunaanyizibwa kutunda n'okugula emigabo ki Capital Markets Authority era kivunaanyizibwa butereevu. Kampuni zino zimala okusolooza ssente ezo ne zigenda ne zisiga ku lw'abantu bano abazitaddemu ssente ne zisiga ensimbi ezo oba ssente ezo oluvannyuma ne zifuna amagoba mu ssente ezo ezisize deni amagoba ago ne gajja ne gagabanyizibwa mu bannayuganda bataddemu ssente. Dennis Kizito akulira ebyokubalirira ssente mu kitongole ekivunaanyizibwa ku kulungamya ku kutunda n'okugula emigabo ki Capital Markets Authority agamba nti tewali kampuni erina kutunda migabo nga terina bbaluwa kuva mu kitongole ki Capital Markets Authority. So omuntu yenna bw'ajja gy'oli eyo n'agamba nti nze nyina kampuni njagala ngisigemu ssente ngende nzikozese ate nkuddiza amagoba oluvannyuma lw'ekiseera ekigere kyolina okusooka okusaba yebbaluwa eva mu Capital Markets Authority emuwa olukusa okukozesa kampani ye. Dennis Kizito agattako nti ng'emirimu emirala gyonna n'omulimu gw'okutunda n'okugula emigabo gulimu obufere era alabudde bannansi ku ngeri y'okwewala obubbi buno. Uganda abamu tebafunye kumanyisibwa kumala oba abamu tebafuddeeyo kusoma bikwatagana na ngeri abantu gye basigamu ssente na biki bye balina okutunuulira nga tebannaba kusiga ssente. Kampuni nyingi ezize zitandikawo ne zisaba abantu okuwaayo ssente oba balundira ebisolo byabwe oba okubasimbira emiti oluvannyuma bagibakwase ku kaseera ak'okukungula kyokka ebiseera ebimu bannannyini kampuni zino ne babulawo ne ssente z'abantu. Kizita agamba nti omululu n'obutamanya bye bizibu. Ebiseera ebisinga abafere bano bajja eri bannayuganda nga bagezaako okubasuubiza amagoba amangi ennyo mu luzungu kye tuyita too good to be true. Oli najja gy'oli n'agamba nti nze bwompaka kaddeko kamu ngenda kuwa ebitundu 10 ku buli 10 oluvannyuma lw'omwezi gumu. Kitegeeza omuwadde akakadde ku ntandikwa y'omwezi ku nkomero y'omwezi agenda kudda gy'oli ng'akuwa akakadde kamu n'emitwalo 10. Ne bw'otunuulira ebisale oba emiwendo egya Bank of Uganda kweweraka amagoba ojja kukisanga nga giri ku bitundu 7 ku buli 10 si buli mwezi wabula buli mwaka. Dennis Kizito akowodde bannansi obuteetiririra singa baba babbiddwa baveeyo balage okwemulugunya kwabwe eri ekitongole kino ki Capital Markets Authority. Titus Jemba, BBS Terefayina, Ageesigika.